Wiiki ewedde twakulaga emboozi abazigu mwe baalumbira omusuubuzi e Kalonga gy'avya bunani mu kiro ne bamutuusaako n'obulabe nga bamukanda ssente wabula abatuuze baamudduukirira era babataayiza ne battako basatu. Naye ababbi bano babadde mukaaga naye ababbi basatu bo babasse omu bamulese ne bamuggalira muno yadde bamuggalire twagala bamugyeyo ne bamute. Kati abatuuze bali mu kutya oluvannyuma lw'okutandika okutiisibwatiisibwa bagamba nti abantu abatannategeerekeka babasuubiza okutemwatemwa ekyalo kyonna nga beesasuza abantu baabwe abasatu be batta. Okutiisibwatiisibwa kwe tufuna bagamba nti twatta abantu baabwe nga bazze okubba era naffe bagenda tulumba batutemeeteme ng'ekitundu ky'e Kalonga kyonna. Bano kati baagala bekikwatako okubateerawo police post mu kitundu kyabwe kubanga poliisi ezibaliraanye zibali wala. Ne tuyina ekitusoomooza nti tugenda tusaba poliisi wano e Kalonga twasaba poliisi emirundi giwera niyo tugamba nti soke tugule ekifo obusi bwenkanya mu gavumenti yaffe gye tulimu. Tukubira maama Nabbanja omulanga RDC abakulembeze bonna mu Uganda buli omu alijjali ng'asobola okutuyamba ensonga eno atuyambe tufune obukuumi. Abantu be tunaabanga tukutte niwa nga tumukutte ng'ali musango gw'obubbi oba ogw'obutemu tetujjanga mukkiriza muwaayo mu mateeka tujja mwekolerangako. Edison Talemwa nga yatwala eby'okwerinda ku kyalo kino agamba nti bo okugoba ababbi b'emmundu n'emiggo kiteeka obulamu bwabwe mu matigga. Era tubeera mu matigga nnyo kubanga nawe okimanyi sigenda kubanga nina omuggo ate nze ngambye nga nti ngenda goba muntu wa mmundu kati ngenda mukwata ejjinja lye mba mukuba ng'omuntu w'essasi oba osobola mukuba otya? Naye naffe kale ng'abantu tugezaako okukola ekisoboka kyonna. Javi Abunani eyakalumbibwa ababbi emirundi ebiri agamba nti yategeezebwako nti abazigu abaasooka okumulumba n'emmundu baakwatibwa wabula nga tamanyi kyabatuukako oluvannyuma lw'okukwatibwa. Ababbi baasooka okunnumba nategeezebwako na poliisi era na poliisi ripooti ne ngifuna nti baali basatu nga babiri tebalina mmundu omu ng'alina emmundu. Nakoma kumanya kwekyo nti babakutte flying squad ekireka yabakutte naye na saawa ya kaakati simanyi oba batwalibwa mu kooti oba bali luddawa oba mu prison yaawa kubanga tebampitangako kugenda kubawa obujuluzi. Mbaka wa president ye Mubende umalule mawia bwati wa mwano kudde okay, kubaso kabali okunyaka era nga bana babuulira tubalina twabakwata ate omulundi ogwo era fanana nga buno era baalina kubabujjukira nti baalina n'emmundu yaffe era emmundu ekyomukisa tunayo twabakwata naye so eyo nayo ne tuba nga tubalina ow'emmundu okimanyi bwe tumukwataganya tojja kumulaba mu kooti zaffe zino eza bulijjo. Essaawa zino tulina abasirikale be tudiployinzeewo okulaba nti balawo n'ekitundu kino okulaba nti abantu bakuumibwa awamu n'ebintu byabwe. Ab'ebyokwerinda bategeezezza nga bwe bakyekkaanya ekifo ewagenda okuteekebwa poliisi. Babalanga, NTV, Akawungeezi.